Amasinzizo olwe gaggalwa, wabaddewo okwemulugunya kungi okuva mu basumba nga baagala gaggulwewo. Abamu ku basumba baatuuka n'okusalawo okwambala ekkutiya mu kulaga obutali bumativu ku nsonga eno. Pasita Jonathan Lubinga ng'awangalira Kiteetikka si y'omu ku bo ng'ono kati yeenyigira mu kulima nnyaanya. Omwezi nga gumu emabega wano kyali kitundu kimu ku luggya lwa paasita ono wabula nga kati yafuuka nnimiro. Ekintu ekirungi nti kati Katonda ali ku sayidi yaffe ng'ekkanisa. Ekkanisa newankubadde bino byonna webiri, naye ekkanisa Katonda tulina the God advantage. Bw'olima ennyaanya omukisa Katonda nga agulaba, bw'olima olusuku omukisa weguli awo Katonda. Era bino byonna ebyokunyeenya ensi yonna ebyo Bayibuli yabyogerako dda. Atubuulidde nti wadde waaliwo okusoomozebwa kwa maanyi okuva ku kirwadde ki Covid 19 naye mubaddemu ebyokuyiga bingi. Era na bino bye twasabanga Mukama, bonna abantu abali wano bawe omukisa, n'atalina kyali n'atalina kyaleese muwe omukisa ogwo. Eyo enjiri efaanana bwetyo kati tekola. Kakati omukisa gwetaaga okubaako bwe gugenda. So lockdown eno etuyambye nti tugolokose tuga ti kanteekewo akantu akatono nsabe omukisa. Ng'oggyeeko okulima ennyaanya, kati aggumizza n'okulunda naddala embizzi ssaako okubaako ssente ezaasasulwa abo abajja okumwebuuzaako oba kiyite consultancy. Mu kifo ky'okukaaba gavumenti tuli eno tufa, akawunga tekaweze, tekayinza kuwera, tekayinza kumala, tekasobola. Kati Katonda akuwa amagezi, kati olinawo ki? Kati nina wali mutabani wange akola bu briquettes, wali nina mbizzi. Ezo embizzi ojja kuziraba, zezi Katonda zajja okuwa omukisa kubanga amagezi bagalaba. Lubinga asazeewo n'abaana okubayigiriza eby'obulimi naddala obutungulu ssaako okukola amanda. Nayagala okukola ne bizinesi kubanga mikwano gyange gyonna gyali girina bizinesi nga nze nzekka yali talina. Ko nze naye kannoonye eyange esobola okumpamu ssente. Ono aliko amagezi g'awadde bwe bagwa mu kiti ekimu. Abasumba obusumba sumba kyakubirabirako ate bw'onookaaba nti tufa ate abantu be tusumba amaaso gaffe Katonda tusabe agazibule tutuule tutuule tusabe amagezi. Omanyi bw'osaba Katonda takuwa ssente, Katonda awa magezi.